Wabadde yani. Sala musazi wange. Sala eno oyingire eno. Sala. Komaawo. Yange njagala mwogere kimwagala. Bw'oli mutamiivu tuula wansi. Aha. Ali mukulembeze wammwe. Ekiriwo muzeeyi. Embeera embi. Mweyawule mwewa amabanga. Mbeera embi. Mwewa amabanga. Abavubuka nga yogera kikuleese. Ekindeese twagala kulaba muzeeyi, tuli bubi abavubuka. Muzeeyi ani? Muzeeyi Museveni. President Museveni. Pulezidenti w'eggwanga lino eno twagala mulaba. Babagamba abeera ku faamu ya Mivule. Mivule tukimanyi nti amutuukirira musajja we. Musajja we amutuukirira bulungi. Onayagala kulaba pulezidenti. Ekinnuma kuba nti tuli mu bwavu, abavubuka abamu tulina bye tusobola okukola. Nze ntunga ne mutunzi, ne mutunzi wa kyalaani, naye nasoma nako diploma business administration, naye emirimu gimbuze. Ate musajja Mivule gwasobola okuntuusa ewa Museveni, gwasobola okumpa ka capital oba wa Museveni ne bampa ka capital ne mbaako kyekola oba ne ngula akalaani ne ntandikawo. Kati mukazi wange alina lubuto. Gayaza Kasangati okwekalakaasa, era nga ffe nga bwe bolaba gurupu eno yebadde egenda otandikira e Kasangati okujja paka Nakwero. Nga mwekalakaasa kukola ki? Anti ffe twagala kukyusa, tubadde twagala Bobi Wine, naye ate Bobi Wine ali selfish nnyo. Akoze ki? Bobi Wine ye muntu gw'otuukirira luli yatukozesa n'atatusasula, n'atugamba tulinde atukole ki? Atukozese ne guno kuba pulezidenti, naye akalulu bwe bamaze okamukuba n'atwefuulira. Ali kuyingiza motoka. Kati oyagala tukole ki? Jangu gwe asembayo eri. Gw'obadde okola ki mu People Power? Nze mu People Power mbadde mulunzi wa nkoko. Enkoko zange tezirina mmere. Ebiyumba byange baabikoona, ettaka lyange ne balitwala. Naye njagala nfune obuyambi ku gavumenti eno empya gye twalonze, ndabe omukulu asobole okumpa obuyambi. Ate ogambye oli wa People Power? Obadde okolamu ngaani? Mu People Power mbadde ndi musajja nga bampadde omulimu gwa kusuula biti mu kkubo okwekalakaasa. Naye omukulembeze waffe yalaze obunafu. Omukulembeze wammwe Bobi Wine tatujjaayo ne bakukwata ofiirayo wekka. Abantu bangi bali makomera. Tukyusaamu kibeeremu ate tugenda abantu abavunaanyizibwa. Kunywanya gasigala byebyo. Tetulina mirimu, kapito tetulina, tubeerawo nga tebagenda mu Sayuuni, baagala kukola. Ensimbi z'emyoga gye ziri. Pulezidenti ayambye abantu bangi. Mwami Museveni abavubuka bano bw'obanga temubayambye mwe abali mu gavumenti, President's office nga tebayambye, State House nga tebayambye, bagenda kutufuukira ekizibu. Kati bansaze ekiso kiikino n'omuti guguno. Okiraba? Kati bino mireete temufaayo. Mugaye mulokose, mufuuse bantu. Mufuuse bantu balungi. Emirimu gyabwe. Kaakati Mwami Museveni tasobola kulaba bantu bagwagwa, bantu batwalira amateeka mu ngalo. Bwe mba mugamba nti mufuddeyo eri mu People Power, bano bonna bantu bo, si bantu ba Bobi Wine. Bantu bo mubafunire entandikwa, mubafunire ku ssente z'emyoga, tubateeketeeke. Ffe abakulembeze abali ku byalo tubateeketeeke, tubakolemu omulimu. Ensimbi muzirina, mubayambe, mubawe ensimbi tubateeketeeke. Baagala kukola, era ndi musanyufu Olw'okuba nti mugambye mwagala kukola, mukooye okubalimba. Lowoozesa abantu nti Museveni azimpadde. Bano bwe busungu bwe balina, nga balowooza nti Museveni ampa nabajja kubawa ku kifuba. Tusobola okubateekateeka ne babafunira ensimbi kubanga gyeziri. Okutegeera, naye si buli muntu awagira Mwami Museveni nti buli kyakoze nti gavumenti eba ekimuwadde. Nze ensonga yaabwe ngitegedde. Bobi Wine yabalimbalimba, yababuzaabuza, n'abasiruwaza, n'abakozesa. Kati bakooye okwekalakaasa, bakooye okwokya ebipiira, bakooye okukasukira poliisi amayinja, baagala kukola. Ndi musanyufu nnyo era ngenda kubayamba okulaba nga eddoboozi lyabwe ndituusa mu bifo yonna gye lyetaaga okutuuka, bayambibwe kubanga bazudde amazima. Okutegeera, baagala kukola. Kino kiseera kyakuteeka mugaati ku mmeeza. Ekiseera ekya politics kiweddeko. Ba Bobi Wine bali mukola ekyomu kifuba kya bullet proof, tekitamu masasi. Alagira abantu bagende beekalakaase. Okutegeera, abaana bafiire ku nguudo. Kati bano abaana babuuse era n'abalala abalala bakubira omulanga, nammwe mubuuke ekiwani kya Bobi Wine. Yakola ssente, muleme kufiira ku nguudo, muleme kulwanagana na poliisi, munoonye kyakukola. Era bano tugenda kubayamba. Ngenda kunoonya ofiisi ya President Museveni, bw'ataabayambe nja kubasitula, tujja kwekalakaasa tugende Nakasero. Otegera, batusibiraawo. Otegera, bateekwa okuyambibwa kubanga baalimbibwa. Kati balinga endiga ezitaliiko musumba. Tuteekwa buteekwa nga gavumenti okubayamba. Mukisa nti bansanze munda mu faamu, mbeera kubeera wali wabweru, mbadde nja kugya emmundu yange mu motoka mbakuba amasasi mbamenya amagulu. Temuddamu wano, tewazannyirwa. Akawungezi nina amagye, abasirikale abakuuma faamu eno bazze emisana, bafunye omukisa ate bansanze munda, mbeera kubalaba nga bajja n'effujjo lyabwe. Nze emmundu yange ntambula nayo mu motoka, mbadde nja kubakuba amasasi. So abalala mwenna muleme kulowooza nti bw'omuntu bwawagira Mwami Museveni aba ne ssente ez'obwereere. Era bwe mba mwagala okuyambibwa, mubeere bakkakkamu, mubeere bawombeefu. Gende w'omuntu akuyamba okukutuusa gy'olina okulaga mu bukkakkamu. Temukozesa ffujjo kuba ffe tetulina ssente. Mbadde mulunzi, abantu bakimanyi, nze omu kubatandika emisomo gino egy'abantu okugaggawala emyaka 10 emabega. Otegera, nga sinaba na kuwagira Mwami Museveni. So ebintu tubyekolerera. Okuwagira Mwami Museveni tekitegeeza nti tuweebwa buweebwa ssente. Aa, abavubuka tujja kubayamba nga tubalagirira ofiisi entuufu gye balina okulaga, naye teziri ku faamu y'abasajja mivule. Nze ndi musajja musomi, njagala kukwata ekitabo kino. Bayibuli. Okiraba? Bayibuli. Munguddeko bugwi, nze ntambula ne Bayibuli yange. New King James Version. Otegeera? Nkute Bayibuli eno. Giwanike bulungi. Njagala Bayibuli etugaana okulayira mu linnya lya Mukama. Sijja kulayira mu linnya lya Mukama. Naye ŋŋenda ngikutte nga okutegeeza ensi yonna. Mwami Museveni tampanga ku mmotoka. Nkutte ekitabo ekitukuvu ekya Mukama Katonda omuyinza w'ebintu byonna, alisala emisango egy'abalamu n'abafu, era nga bwe ndibiddamu ku lunaku lw'omusango, the judgment day, bwe ntu bwe mbyogera. Mwami Museveni tampanga ku mmotoka eno, era n'emirundi gyonna 3 gye musisinkanye simusabanga ku mmotoka. Aa, kati emmotoka eno, abantu bonna bo abaagala okulimba balimbe, abawaayiriza bawaayirize, abasiga obukyayi basiga obukyayi. Nkutte ekitabo ekitukuvu ekya Mukama Katonda, sirina kintya. Ntambula ne mundu yange mu motoka, bw'ojja ng'osiriwala nga nkuba obwongo nga mbuyuza, tosobola kummanyira kubanga mpagira Mwami Museveni. Ne ŋŋamba nti bw'alimpa emmotoka sigenda mukkiriza kugimpeera mu nkukutu. Nabiraba nga mubizannya ku TV zammwe, ne ŋŋamba nti ŋŋenda kumugamba nti Mwami Museveni, bannamawulire bakwate ng'ompa ekirabo kino. Kati tanaba kugimpa, bw'aligimpa kye nabasuubiza nina okukikola mu lwatu. Ngenda mugamba nti ebyange tobimpeera mu nkukutu, emmotoka gimpi nga bampita pulezidenti w'abantu. Okitegera? Kakati Bobi Wine bakamuyita pulezidenti ono ojjo mu kalulu. Okitegera? Kakati nze mbali pulezidenti w'abaka, njogera nga ntya Katonda alina obuyinza okunzijamu omukka olwaleero essaawa zino. Sifunanga ttaka, okitegera? Sifunanga motoka kuva pulezidenti. Ate okukadde 800. Okutegera, ebyo olukadde 800, ebyo program nagikola dda. Ezo nagamba nze sibirimu, abasaba sente ezo sibirimu. Mmotoka bagala kwagirako 15. Sizirabangako ku mmotoka kuno nti kwagirako miliyoni 15. Otegera ate nkugambye nti teyava wa President Museveni. Kakati 15 ate kyagira kitya ku mmotoka? Teyava wa President Museveni, 15 kyagira kitya ku mmotoka? Kakati njala kubagamba nti obwo bulimba, abantu bagende bakole. Kati bagezaako kututege okulaga abantu mbu ffenna mu Uganda tewali bakozi. Ebyo bivubuka bya NUP ebiri ku social media byagala okulaga abantu nti ensi eri bubi nnyo, temuli basobola kukola. Be bakola ebintu ebyo ne babiteekateeka ku social media okulaga abantu abantu bali bubi nnyo, omuntu tayinza nakubeera na nte, tayinza kubeera na mmotoka okuggyako nga bamuwadde empe. Waliyo abantu abakolera ddala bafuna ssente. Otegera abafuna ssente. Kakati njagala kubagamba nga sitya, otegera ng'ate siduula. Wano amata gokka nfuna miliyoni 10 mu mata buli mwezi. Mukwano gwa Balamu yatugamba nti ekibalo kino President ye yakikuwa. Nagamba omusajja mwe talina ssente zikigula, President ye yamuwa. Balamu nyinza obutaba na ssente zibigula, naye ate Balamu ali connected ku Museveni yekka. Otegera kati njagala ntegeeza abantu, olunaku lumu omusajja omuzungu yajja mu Uganda ennene esinga n'eno gye baali babuliramu enjiri, ne mbatwala ku bizinga yonna eyo ne bagindekera. Nina connections n'abantu abalala. Otegera nze okugenda mu America saagendayo nga ngenda kukuba kyeyo. Babulizi banjiri be bantwala mu America. Otegera ndi connected mu nsi yonna. Balamu yamanyi Museveni yekka, gwaloota gwasi simanyi ne Balamu bamanyi Katonda. Balamu ye bamulogera mu Museveni yekka yekka, mu Museveni yekka yekka, buli Museveni tampanga mmotoka eno. Otegera ndi connected ku bitongole bingi nnyo nnyo. Mwe abatakimanyi temumanyi nti waliwo ekitongole kimu ekyantwala eggulu n'ensimba emiyembe eggulu eyo. Very soon mujja kutandika okulaba emiyembe mu butale bwa wano wonna mu Kampala nga giva ggulu. Otegera nakwatagana n'abavubuka bava Kawanda awo ku research center ne tugenda eggulu tusimba emiyembe. Otegera nina abazungu benkolagana nabo bangi nnyo. Project ya Salim Saleh. Bya Salim Saleh byasobola okumpa emmotoka eno. Ebitongole byenkolagana nabyo bisobola okumpa emmotoka eno. Byanjawulo ki ebiri mu mmotoka eno? Ng'etwala abagyogerako, eri bullet proof, teyitamu masasi, ya kigalo, buli kimu, eri self contained, weeyagala bweyagazi. Katonda tokyalina ky'omubanja. Nze ndi musajja Mukristaayo. Owulira? Saagala myepanko, saagala kulimba bantu. Byonna bye babagamba tebiriimu. Eno emmotoka eyitamu amasasi, teri nga ya Bobi Wine. Eno emmotoka teriimu byuma bikamante. Otegera era nabadde njagala kulaba Bobi gundi ani Balamu. Balamu yeetaaga okutwalira omusawo amukebera omutwe. Otegera simanyi oba Balamu ddala omutwe gwe mulungi. Ate abasumba ba Balamu bamanyi, nja kubagamba bamusabira aliko ekikyamu. Wamma nze saagala masape ga bulimba, ndi musajja atya Katonda ate ndi musomesa wa Bayibuli. Emmotoka eno bina biboogera tebiriimu. Temulimu byuma bikamante, tebiriimu, teriimu toyireti, amasasi gagiyitamu. Otegera so ebyo byokulimba abantu okwewanika ku bantu, abantu balabalabadde emmotoka dda. Eno si yesoose, sisobola kuddawo ne nnimbalimba bantu. Ndi musajja atya Katonda, ndi musajja Mukristaayo, saagala myepanko. Katonda kyampadde nga nebaza nti praise the Lord, Mukama yeebazibwe. Naye sitekako bwebindu eno emmotoka yange oyo nonsense wa Balamu. Teri erimu n'ebikama amata. No no no, terimu ama ebikama amata, tebageza ne babalimba. Oyo gasiya wa Balamu yamanyi gyamujja. Mmotoka eno erimu ssente nga mmeka? Kaakati saagala kwewanira ku bantu. Kuba Bobi Wine tumanyi eri mu buwumbi buna n'obukadde nga lukaaga, ye eri mu buwumbi nga bumeka, baatugamba esinga. Ate ekyo kya bulimba. N'eya Bobi Wine teweza buwumbi buna. N'ekyo kya bulimba. Kati nze eyo gye ŋŋanye okugenda, saagala myepanko, saagala kwewanira ku bantu, tebuweza obuwumbi buna. Eri mu bukadde nga bumeka? Otegera nze Mukama ampadde omukisa, ntuula n'abamagye abakulu abali waggulu mu bitongole by'amagye. Otegera abalina emmotoka ezo. By the way, bwe mba ŋŋenda okulaba Mwami Museveni, ntuula mu mmotoka ezo ezitayitamu masasi. Otegera kati ntuula nabo, eyo emmotoka bamanyi omuwendo gwayo. Bobi Wine abeere Mukristaayo, ayogere amazima, teweza 4,000. Eyo ye eri mumeka? Eyange ya sente entono. Kadde nga lumeka? 6, 7, 8, kawumbi. Teweza kawumbi, teweza kawumbi. Sagala kulimba abantu, teweza kawumbi. Okay. Okegera eno emmotoka tetuuka na makati ga kawumbi. Nze amasappi ago saagala kwepankira ku bantu. Abantu balabalabadde emmotoka ez'ebbeeyi. Muswale n'eŋŋambo zammwe. Temuswale. Bana bakuggyeeko bujja. Naye tukulabanga minisita awedde. Si, era saagala kifo kyonna. Nze bwe nali ne Mwami Museveni nayogera, namusaba ebigambo bino. Namugamba nzikiriza nkuyambeko tujje bannayuganda mu bwavu. Kye namugamba. Era bye namugamba n'ayita abantu abalala babiri n'abagamba nti mujje muwulire, mujje muwulire. N'abagamba bakwate ekkalaamu ne bakwata empapula ne batandika okuwandiika nga ne Pulezidenti Museveni awandiika nga bwe njogera. Mwami Museveni agamba nti naye ku ebyo twongereko na kino. Ne mugamba nti naye ekyo akyabijjukira. Abavubuka bali bubi. Abavubuka Bobi Wine abalimbalimba n'abasuubiza okubatwala mu nsi ensuubize, abatwala ntebe mu ntebe ne Kajjansi tatuukanga wadde ekibuye. Abavubuka baali bamanyi nti Bobi Wine wa maanyi, nti bw'akwata ku Mwami Museveni bw'amubba akalulu nga bw'agamba agenda kusinga Besigye amaanyi, agenda muvumbagatira. Yamaliriza agenda mu kkooti n'emisango mu kkooti agiggyeeyo, ate ngenda mu kkooti y'abantu atagala butagazi. Otegeera kati abantu bagenda babuuka, abavubuka babuuse, balowooza nti nze ntuukirira Mwami Museveni nsobole okubayamba. Bubaka ki bw'owa eri abo bonna abalowooza nti bajja kulumbanga faamu olw'okuba baagala Pulezidenti Museveni? Kati kyenjize okuba amagulu otyo. Ate emundu tebampa ya bwereere. By the way, nze ndi muntu mukyamu nnyo. Neri effujjo eryo lyendaba bano abaagala okwekalakaasa nga nze pulezidenti babakuba amasasi babatte. Babakube. Era ndagira abasirikale nze gavumenti yange shoot them, kill them. Omuntu omukudaawo n'amalako abantu emirembe. Tetulina musajja mu Uganda wano mulimba nga Bobi Wine. Era bano abasajja Mwami Museveni alina ekisa kingi. Nze mbeera nze abantu abamu singenda bakubadde amasasi ne mbatta ne bavaawo. Toyinza kugamba nti Bobi Wine ke kabwa akaganda akasirusiru akaboggolera enjovu. Kati yagamba Besigye munafu. Akozeewo ki? Abaana n'abasuubizo batwala entebe mu ntebe. Nakati akalulu bukyanga kaggwa akyali magere ku bigere. Tatukanga na ku round about ekibuye. Akasajja ako Mukama nampa obuyinza eggwanga nga nze ndifuga. Mpulira Mukama lumu ali kampa akasajja ako. Okubuzaabuza abantu ne kabalimbalimba, mbatwala mu ggulu, batwala mu nsi ensuubize, kaagala show zokka zokka, kalaba bulabi ku TV, kaagala ne mu kufa ng'omuntu afudde ke kasembayo okujja ng'abantu bonna baatudde dda ab'ebitiibwa. Otegeera? Ne kalaba kulumbirwa Ssebaggala. Buli ku mikolo ke kasembayo okujja. Kaagala nnyo showbiz, kaagala TV okamala bakaleke kabeere ka pulezidenti ka social media TV ebyo kaagala. Naye abaana bano babuuse. Mbu abantu bagende bekalakaase. Bobi Wine abantu babuuse. Lindirira baggulewo ebidongo byo. Bino si bidongo okuba ebidongo. Abaana baleke tubayigirize okukola. Bafune omugaati ku mmeeza. Naye okubalimbalimba ntugenda mu nsi ensuubize. Besigye munafu, nze mumundekere. Yakozeewo ki? N'asiriwaza abaana bonna, batandise kutusala biso, baagala ssente. Baali abaana basuubira mbu agenda bawa ssente ez'obwereere. Otegeera? Akasajja ako nze Mwami Museveni alina ekisa kingi. Alina ekisa kingi.